Mikole jo kuzo unakulaba sawa zali sajitani sinakulisa bivuru nga bakuma nuluvanyuma nebakungana kusimere myanze aba sawa na bategeza ngo munuka bakaza bazala bwe yongera buli lunako njo kanga baba sawa tebe yongera nga tetwa be waguru wali mu center tuki ino mzali sachi kala mzali sana atasobola kuwa mutindo obo kuzalisa kwe ne kubera nti aliwo just kupicking abaana naye nga tamonitalinze mukyala okulaba nti agenze mu mbeera ki tusobola okufuna omwana ki omulamu soleme kikumeko akulira abasawo abazaalisa agambye nti ngo giko okubeera batono tebalina ebasula nebikozesebwa nabyo tewali ayitamu kyomuzaalisa akoowa kinene nnyo nnyo buli lunaku suubira okuwumula kwe kubeera nti bamugambye nti leero lwajja okubeeraku awaka akaseko nti abakazi abamu balimu okutuuka mu malwaliro mu budde oluusi lwa ntambulambi n'amakubonga kino oluusi kireetera abamu okufiira mu ssanya Justin Nankyakasagazingo nekansala akiikirira eggombo ly'emyanze ku disitulikiti y'omubindi yategeeza nti embeera ly'emyanze kiyawukana n'amagombolola amalanga abasawo abazaalisa balina babiri bokka kyokka ng'emisana n'ekiro abasala baba beeyongera ono asiimye gavumenti olw'okulongoosa amalwaliro kyokka n'asaba embeera y'abasawo eyongere okulongoosebwa ye ssentebe wa disitulikiti y'omubindi Francis Kibuka Moti avumiridde abakozi naddala abasawo abasaba emirimu y'omubindi ate oluvannyuma ne basaba gavumenti nebaza mu disitulikiti n'agamba nti kino kiretabuddemu okufuna appointment leta ate asabe cross transfer agende awalala ekyo nagwo omuze nguzudde mu bantu nga bayitira mu bindi naye njagala kwebazamu abatayitiddeyo buyitizi ne musaba emirimu ate ne mujja ne mutukolere mu bindi abasawo abazaalisa abasinze bannaabwe okuweereza obulungi baweeredde ebirabo ne satifikeeti okusobola okubazaamu amaanyi n'abazaalisa abakadde abawumula nabo basiimiddwa olw'obuweereza obulungi gavumenti ekujjukira ng'omuweereza omulungi okuzaalisa mu mubende disitulikiti ne uganda era mukama akwongera obulamu ate wooli era yongera okuweereza obulungi luka kagiri yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde tv